Thank you very much. Yes, sorry. Also, I think there was a Katonda sources I never seen a Katonda or Naku, Chiatea. Abantu bangi tebamanyi ate program yaffe bannayuganda tamanyi. That's the big problem. Tulina okwebaza Katonda mu bintu bingi olw'ensonga nti akaseera Katonda abeera abisobola ate era abeera abayizi mutegeere nti Katonda waali naye kyalinaku nnyo era kyennyamiza nti abantu abamu mulina obuyinza mulaga nti mulina obuyinza obusinga obwa Katonda. Okusooka nja kwebaza ba promoters bonna nakwebaza omukulu Rupeti baluma bali events amene babaddamu n'abalebintu by'amabingi ng'ate okujja kunyinga bajoyadduka yakumwaka aliddawo ku kifo kyali. Nja kwebaza Steve G. Fena tukimanyi nti esinga abamu bagitya butibwa bbe naye kizobagana nti esinga oyimuka mu kintu ebeeyinza naye njagala mukkiriza nti Katonda alina ebyamagero bingi abaayisa bakabaka watya singa emizindaalo egyo kamyoni ginyako n'agwa n'afa n'emuku waliyo omuwendo ogulaga miliyoni. How much money? Singa yayimba negigwira abantu abali batuddewo bafanga abo batawo big event singa ziddawo. Tulina okusomoza mu industry yaffe waliwo ebyajja bibeerawo Mukama n'atuyamba bye bigenda naye nsaba tubeere obumu ne media ne music oba bagita entertainment shows. Njagala okubategeeza nti stage ya Kamyoni yagwa ku Lwokutaano naye eya Paapa yagwa ku Lwamukaaga e Congo. Kamyoni nakiyoki Paapa kwe twandigamye nti enzikiriza ze z'amaanyi nnyo zikoowoola Katonda. Yafuumuka ku Lwomukaaga ng'ali Congo yali agenda kwogera yogerera ku mmotoka ye ne Kamyoni yali atimbyeyo Esiria muzira ayitali mukugwa abantu bafa. Kamyoni nayo yatimbayo kiro. So njagala okulaga amaanyi ga Katonda gali abantu bamugambye okugeza nti Katonda akola. Njagala okwategeeza Katonda yali asobola okutuusa ensengo nga tabaddeyo mwana we ku maanyi yali alina naye olw'okuba nti twalimu ababi Katonda yawaayo omwana w'omuwala. Njagala okwagamba ebigambo byange bitono abantu abamu mutegeera bubi lwakuba mulina obuzibuzi okutegeera olina kuba nga otegeera nnyo ye problem yange munkwotinga bubi naye okumutegeera olina kuba ng'otegeera nnyo. Sometimes omuzungu agamba the only way to conquer fear is to face fear. Tulina TVs wano oba YouTubers muli n'abagala esaagala TVs mukunjulwamu olw'obubi bwe tulina naye olw'okuba nti obumu nze nzikiriza mu Katonda. Bayibuli eyogera mu Yeremiya egamba nti kale nno mulemenga okusanyukira abo abali mu kubonaabona ennaku zino zikuba okubeera ennyingi ku nsi. Kinyuma nnyo omuntu akola entertainment show essaawa ya leero okukyaza kulafiti ng'omanyi nti ekintu kyagenda okugenda kigaka. Okola music show entertainment show olunga omuntu omanyi nti agenda kwogera ebigambo ebitakwatagana nakiriwo olumba omwana yaffe oba bitono obaani omutadde omwadde platform agamba nti Kamyoni yambuyalasinafigaalapanidolibakayimba tulemereddwa okukola ebintu ebitwala eggwanga yaffe maaso n'okweyagaliza nga bannayuganda. Abasajja abeewo tewali kintu kibatusinza n'eki batusinza kulina okufumiitiriza. That's why bagamba nti mungalo okukkiriza nnyo nti abantu nayimba emitwalo n'emitwalo agenda kuba kamiliyoni ndogo nkiddamu ne bwe tunayimba kati nze nayimbako era nnyimba nesobola kukwakera kumate nempaana spasi yandeka yajja nankuba endongo nansinga nesiga mwana kusinga mu myaka naye yankuba endongo siwakera kumate nenza kushiba naye mwalimu omuntu kwola mazima waliwo
bateekeddwa millions ezisukka mu 7 mu mmeka kubanga bategese ebifo babimanyi nabagerekako omwami Getty Musa Kavuma because nza kwenzikiririzaamu manyi kyali manyi mayini edaswanya nibagamba nti yabaabya ne president w'abayimbi ngazi no njogenda bayimbi nze mayindi yange oba okutegera kwange ekijiba abayimbi wetuteddeko oba bwekutamanyi bapromota kyebayitamu nsaba bapromota bano bekyangeko omwapisi wali awo wakanategeka abayimbi nsaba bapromota banyigako wande bajjo yaleeta statement yali nungi nibakwa yalina obusungwe nemugibuusa amaaso era mubwenkugambe wagenda ku TV nga toyagala kuyola naye mwemwina ebyamu omusajja oli yalina kyayitamu temutasobola kumanya Getty Musa mwamula wano ngaakuba ekivulu kikutte kya nnaku 2 n'atuuka ekyoterapi yakubana gwaggwanga nekyalina n'akyongerayo temumanyi kye bayitamu balina amabwa omumbi aganti njagala million 2 njagala 10 ate ne baperegeesibe ne bafuuka pulogulemu bawolo ne bafuuka ekizibu bebasooka okukwata emmeeza nze mpa emmeeza ina mama wange mpa emmeeza ne sisita wange please abayimbi tudde ku teko ne bapromoters ne bayoutuber n'abativi abakola entertainment shows mususa okujeregerera abayimbi bakafuya mususa okujeregerera bapromoters kale mukwano gwange oli promoter mupya naye alina sente zakota milioni 3 n'ateeka mu debutalo oli n'aziteeka mu lutalo tomanyi kikyayitamu tomanyi aliwatya mulaba abantu nga bagala okulwanira ku bivulu ng'empisa zibaweddemu mwe mulowooza nti bebabi kubanga olisereko omukulu n'abadde asoma yesimanyi kamiyoni badde naye abadde asoma mu bubaka bwafunye okuva n'ababiri wa Uganda bwatuuse ebimuyimbi bwatuuse epromota kitegeeza ye ebimunyiga bingi ebimunyiga ebiwundu oyitanafuna bimunyiga biwundu nga promota abeezaawo ki promota yeetikka obuvunanyizibwa okuva bagamba nti omuyimbi ono muyimbi paka bamala ekivulu nga bwafuna kiririmane obuddewo so respecting omulimu gwaffe bagamba ekigambo kimu twagala Uganda ngensi yaffe ne bannayuganda tulekeraawo okunafuya abaana bagatta mu nsi yaffe tulekeraawo okunafuya abaana abeewaddeyo omwana gakenzo n'ava nagenda nagamba nti ngenze mu crime awards abamu musose nakuzibulira nti gezirimu abamu bazumizibwa kenzo naye n'ovaayo gwe nonafuya okugendayo obugenza okubeera nomini ekyo kyokka kirina okitadde Uganda naye gwe munnamawulire andaba bayutuba okuba kenzo togenda kufuka muntu wansigala kulimebala mwalabira ekintu kimuzimirwa na Uganda singa tuteeka Uganda ku mutima ne tutandika okwerumirirwa ngenda kulanga ebintu ebisinga bituwabulira naye tuyisiga mu kyayi kyokka twekomeredde emisumaali kyekitegamye Katonda asobola okutuusa enseeno nga tabaddeyo mwana we naye ne Yesu mwamuta nemumuyita omubbi w'embaawo banaazi ekwanga mwana sukula kulasa olina numbers oli ku TikTok oli ku YouTube channel yo okola ku TV one day one time ogenda give up office nge kamilio ogenda ku TV office nge smash down nakujasana mu yako itala so nsabo omubeerewo mu entertainment shows na TV tunataka okwerumirirwa tewali yatukira singa tubatukira Yesu yandise naye tumanyi ennaku yaffe Yesu ekyamuta Yesu bali basobola okukomera natafa bali basobola okumukuba natabako kyabadde era asobola okuzibya kuba okuyita ekunerirwa era asobola okwemululawo n'awota naye yakkiriza affe tumereso ebigambo byange bibeera bingi naye nebigenda kuba bitono naye ankootinga mwemulina obuzibu munkootinga kubi naye olwokeerenze tusigala kubeera muntu mulala twagala ensi yaffe tutege ku mutima tweyagala bannayuganda kintu